jakusobola ku nsonga ne bannaffe balowooza nti riziki waliwo bannaffe abamuga riziki azisiba omugenzi nga riziki abakuwagisibye nti nti ofuna ssente era genda musibweti akamu kubo obutagamenya era abantu bangi okusanga lunyagiza ina nakwamu nga ye akimanyi nti katanagenda mu nsi gasobola kufuna riziki abantu bafuna riziki bonna togezanga nosiba riziki ku nsi bwesituka mu nsi nesobola kufuna kubanga kwekenyini ebifaananyi byolina eka abafunye nga tapanga nabo batagiri bangi ekyo kitubonyabonya nnyo okukwata ebyenfuna nebakumusibwa obisibye era amenyeka paka muzetuukakaawo ate obusanga nakutwalawo era natalimuwa riziki eri buli wamu walillahi khazainu samawati wal ard Allah tabaraka wa taala inamuwanika b'ensi manika g'eggulu ajjajjudde agaba yonna obwoli n'ekirala ekigambo riziki twakifunza tetumanyi nti riziki ze ssente zokka ate nga riziki kigambo kigazi era oliba batafuna ssente anakuwala alabanga Allah takuwaddiga dunia ffe tukimanyi nti ekigambo riziki kifulya mu kantu ako naye ng'ekigambo riziki ssente zinako 80% si ssente era ojja kusanga abatudde wano abasinga tuli ba miliyoniyazi mu riziki birala naye nga tukimanyi tukimanyi kyokka kimu oliraga nti Allah yamugabiriza riziki kutegera mu kimu ssente ate nga si bwe kiri ziba kubanga riziki yali ekulira mu kigambo ssente yandibadde nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah teyamuwa riziki kuba teyalina kiki naye wana neekyo kifulya mu kamwa kitateera riziki aneekyo kyogera riziki kigambo kigazi okubanga webaga nga tobizimangani ebyo omwaka nebigowali webaga omwaka omulala nga tobizimangeri nebigowali eyo riziki yaisaaga eyo bonna balabira mumakerere okubanga katigedero libalezi kwesosola obuli obuto bungi ate nga tunenyama nakani masabu mangi gakolya buli waliwo riziki esinge abalala tuteekawo bwoti nateka okugironda otajja kutako obundi bwaisimu nankadi bakanaga yonna banyagizaali ekigambo riziki kigambo kigazi ekitumenyaffe twakifundiza mu kantu ako olunaku lwekyakumata mukigazi yabwoti ojja kulaba buli miliyoniya era wotegeera nti riziki kigambo kigazi nabbi sallallahu alaihi wasallama yakyasinza okuba ne riziki yalina amataka yalina ebibanja faamu z'engamiya kubanga obugagga bwabwe bwabanga mu faamu za ngamiya n'amasamba g'entende tiyalinako neki teeka bulungi bwe tumala okufunza ekigambo riziki netukifunza mu kantu katono tuloza nti sente eyo kaliziki ekutuleetera ebizito netuba ne mushiriki bannaffe bangi nga bwe boogera wano genda kuleeta ekifaananyi kyawekitibwa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yali muvubuka wa muweerezebwa mukozi wa muweereza lumu omukozi oyo yali agenze mu katale kubaako byagula nadda n'entende n'alyako nawako ne kumukama wa Abubakar Siddiq alyeko kati Abubakar agenda okulya ku ntende zirimu ebika nga za bbeeyi entende ziri mu kilasi namubuuza sente ziguze zino entende zijiibwa kubanga ntende zaali za bbeeyi nkumanyi oli mukozi wange tolina ssente namugamba nti nsanze omuntu gwe nasigala nga mmanja edda nga sinnasiramuka nali musawuzi naye ng'omusawuzi bwange bwakufera bantu saali musawuzi mutuufu nali tetenkanya nga nimbanimba nenewanako mu feesi nesiba ebyoya by'enkoko ku mutwe nentuusa ebiboozi nenkuluma ng'engo kati naye nali namukolako nasigaza balansi wange gwe musanze namba balansi gwe muzeeko ezo entende Abubakar namugamba nti nze kulisize kyeri n'asindika olugalo mukamwa era nazikomyawo yateekamu olugalo muno neyegoga nazikolayo namugamba nti mukamange nzikiri nali neeyabweyiya nga sisimuluku naye nga nange neeyabweyiya nfuna akambeezaawo nti wadde namugamba nti mbakubanga nebyenda nsobola bijjamu nandibyo seminari ozi kutya okundisa haramu nkalira
kyafrika kyekiri mu kyafayo kino nti obufuzi si kugabuja yago ebintu bikadde mivumba gye tulimu samuvuka yabadde kyeivu obulagwa yabadde binimatu bikadde owoyalategera nti bikadde abawala bwe balinga bagenda mu lutalo okulaga nti famire mwava ngaggaja yabadde gold kyeini pini kyeini z'omumikono era kyola mu lutalo bagagawalirangayo kubanga nabi yagamba sallallahu alaihi wasallam man qatala qatilan falahu salabuhu kasito ofuna omuntu n'omuntu abatwanagana byalina ebyo kati ofuna kyeiza okujuka abalanga bibagolodi ofuna kyeiza abantu nga bana obugagga kati abafa abalero bagala n'ebifeeki n'omusanga byejegerembulaga azimba ati tekubiyambadde singa golodi ate alowooza wamutawana bikadde nena byabisangawo sallallahu alaihi wasallam era basiraamu bakulu bajjanga mu maaso ge nfuuka mutaazi nakizodde shahada namuzoyi n'omukyala nti kati kyeno bina kigebera omukyala naye pini kigyemu mutoli bw'omukyala omusajja teyetunatuna naye abaffe bagamba balowooza bamaanyi nsize mu Isirayiri Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yazza entende ze yali alidde nga omukozi wa muwulidde emaani gye yali yagipakasiza egyevudde kiki ekirese abantu okuyingira shiriki ensonga ziba ssatu ensonga ziba ssatu ezitawanya ensi yonna okuyingira shiriki esookera ddala hubbul maali kwagala byanfuna weewalanga nnyo okuyingiza ssente mu mutima nnyo buli ssente woyitirizo zizaagala mu mutima nezikubula ojja kula buli kyonna ekiri mu maaso awo okuzifuna essente zirina kuva nga lyato ku nnyanja eryato balikolera ku mazzi kwe litambulira teririna kuyingiza mazzi kakati bano ingini yagenzo kizuula nga tuyinza okutambula tunatambulirawo tugende kakati bwetugambye eki twetugambye eki bwe tuli awo kakati basebo ne banyabo Allah tabaraka wa taala tukolere emaali gaitamuza obulamu bwaffe tosobola kukigaana era olina oginoonya naye giwe olina ogiyingiza mu mutima kubanga nnyo okulanga teyingirawa gaboolaba eryato bweriyingiza amazzi nyini kulifuga ayinza okubakuka emisinde okujja okulaba nti afayo era okubanga bakuzikirira n'essente gasazikuyingira muno kubanga bw'onoozaagala ennyo ekibi ekiri ku ssente bw'ozaagala ennyo ne bw'ozifuna era oba mubi nga tonnazifuna kubanga ojja kulimba ojja kukola haramu ojja kutta banno ojja kulyazamanya banno byonna ojja kubikola zisobole okujja mu bulamu era akabeera akali ku kwagala ennyo ssente bw'oba nozifuna nga nnyingi bwe zito wadde ng'ofunye nnyingi naye bw'oba ng'ozaagala nnyo era zikosa kubanga ebitwala abantu mu shiriki ebisinga kuzifuna ekyo kimu bw'amala okuzifuna abagagga abasinga basuubira nti Allah talina busobozi bw'okubira mugagga we ng'anoonya n'amuwuuma nga ndeeta miliyoni 4 tusaddake n'omwana ow'okuzaala tumusaleko ensimbi ti toligayo kwakuwala bw'oba onoonya ssente osobola okugenda mu shiriki bw'ozifuna okuzikuuma osobola okugendera mu ki kati ekyo bayita ssente nzibu nga togirina nzibu omaze ogikola ki kati obuzibu kulongoosa mutima ssente tugiteeke ku tesi mu nsawo togiteeka mu mutima olwogissa mu mutima oba ogiina oba togiina erina okutawaanya erina okujja ku mata ga Allah kati ebisinga okufuna abantu mu shiriki hubbul maali kwagala byanfuna ne bw'onookola otya ne bw'onootuuka Allah tabaraka wa taala yakuwandiikako nti ajja kufuna miliyoni 5 obulamu bwe bwonna tosobola kuzisukka nti Allah agambe nti weyabulukalimu nali mwanga ku miliyoni 5 kati agenze mu lwenda zino yazijjeewa tweza mu surprisinga zijja kuwandiikako ojja okukoma kati alqulubu tatawakkala ala Allah ntima gyesigamire Allah wenta tashtagilu bilamal beera serious kukola emirimu gyo egiri halaali ebintu bikwase Allah
tosobola kusooka ssente zeyagwandikako ate essente zonna zonna zetufuna mu haramu just oba okuwamu katonda zirwe tuli mu halaali oba wadde ojja zifuna mu halaali nafunako ekifaananyi kimu e Kampala awo omwana omuwala yava bazungu eyo ng'alina ecupa nene weti gazi eziba mu bisikuiti nga mulimu ebivu lya bba naye bali bamugaa nti bwetuka e Kampala noonya omusajja gwe bayita Imam Chaime yajja situnagenda musuwi saaga 10 nambagga ku muzikiti gwange ayina ne banne ngenda okujja ku muzikiti nga bwekubalwa muluka 3 mukazi asale nyingi miliyoni 5 nagana twagala tuva bweru nankani ono baze nanega ecupa oli mufu nga subhanallah kakati nimubuuza ki nagana nti okutegeera ebintu bino lwaki tuliwa ebino mpa mu ddakiika kunnyonnyole nimuga tumale okusaba bwe twamala nagana nti yagenda e Bulaaya okunoonya emirimu nga ne bagenda nga bwe gwajje nyoni gibula ebitambuliso ne bigwako sane ne bamukwata bamuzza abaali mukutambulatambulaga omusajja omusirikale omuzungu retired general naye nga mukadde nnyo myaka ga 9 namugaa nti nkwagala bujja omenya omuwala omuddugavu kati era obasajja bitambuliso nga kanjagala omusajja ono ndi gyali waabwa baliwe kuzza waka tuke waka galeoneebwa mugaga mufuga akomeni nanjagala musajja nga mukane sina bitambuliso ti ate kati olinange banyange tukukwata nze namwana titenza kubuuza nooko olinange ngambira namusajja bayita emyaka 3 nga mugambye yalagenda kulaba maama ngajeeka lwatukabakadde nga bamugaa nti nyabu lwatugamba bafuire omusajja atali musiraamu ekyokubiri ani yabawoowa sikiriza kulya wadde ekikumi kyona eki aze n'ebintu alese bino engatto engoye TCTV egati tetusobola kukwatako wadde n'eki alowooza basaga kuzimbuluka ziresa zipaakirizaako ge tetusobola kutulamu wadde n'eki agenze ku upright abamanyi upright aguze amakaba gai tetuva mu eno yaffe yeyettaka namusane oliyetya sente za haramu olifuna omwami omusiraamu netubabwoobwa tulizikombako nakaba amaziga naninya naddayo bwesewuze mukyali kakati switira ti nkoleki tonyanyamba koze ti nti okujjawo ngaokweza ebino bimeka tola shahada tugende ewamunata batuwoowe nakkiriza ebwegitinya nebayigireza batuuka ewaka tudde shahada naze okuyingisala babawooye nebavuga nti kati bwaka zibagula nubi n'ennyumba zibagula kati bireete kyemudde kugamba nti bino bitwala mu haramu tuba tukubikirizamu katono biba bigenda kujja muki bakubikirizamu katono nebalemera mu nyumba ey'emmuli eyettaka ne wansi tewali sebiti allah naddamu ati nabikomyawo museketulamu nti nga bya halali yenze naawe ebiseera ebisinga sente tufuna mu haramu oba okuwamu kati baamu emyezi nga 6 kati evvu lino livaawa daga nti omwami ono emala okusiramuka nayagala nnyo Uganda nalwanawo wano nnyo nawandika ekiramu kye nti nze banziranga mukazi wange gebamuzaala bwe baddayo eri yafa bufi omusajja bwafa nga famire tukibimaiti tono musiraamu tiyanyambulimba fetusiramu gangana ate fe twokirabo ti atandika kusimbula makeesi kujjamu kiramu nakiraba agenda okifuna amaze omwokya akibaba nga bakisoma nga nti kale kwata omuntu oluntwa ngali bamwanjuka tusonyiwe tuba tetutegedde naye buno omukono gwe gwennyini kati kwata balo kati ngaekiramu kisoma nti banziranga Uganda kati nzize mu maaso go bayita eno tuginaazala otya muzinga tutya mu kusanda kyekimbeesewa cuba tumanyi batuna mu bisikuiti ekyo nga bwekisaniza kinenyiwe eki ekibuuzo kyekyo biri byonna biveeko naye mukristo mulimu akalaga nti buli bwokuyingiza ssente ezibadde zijja mu haramu owamu buli myezi mitono allah ddamu nazibekulamu endala nga zaki kubanga emmotoka bazipakingawo 2 bazigaana
ennyumba ebagigula mwakulati ebakigaana ebatuza emizija mu mukaaga Allah n'abikomyawo era kati bwebali bivena kakati mayiti ekisokoko nabagokufuddewo kubanga ebikubulibwa mu mazzi tonayokolaki bulira okunaba tuba tukubuuse tayamugu ekyo kimu ekyokubi esanda kubanga kalinga luba tubetuti ekyokusala n'okusalira kusigalawo naye abaziisi abamanyi ku nsonga z'obugezi temuyita balala kubanga wanagati bakimayita eruwo bano baziisi olubabulire era nze okubaasala twalinga bano bataano okuzigira ffe twazirika kubanga bwereeta abantu abangi wagirako opportunities nyingi nnyo bababuusibuusi obulamu bwawe bwonna batuyita maiti twamanya maiti yatukula oluuka kukukalyawe kati oba abantu bakikati kakati kinyagadde mukyafayo ekyo nakirabakugula kyali mubulamu bwange nti abazadde bannanze nabeebaza era nebasiba obuvumu bakuvuma okulya haramu nebagumamu katono Allah n'abizza mu halaali kyakwiga kyekiryawo nze naawe olwoziraba nga zize mu haramu awo manya nti zeeteka kubiikiriza mutono ate zidde ate zijidde mu halaali just kukubiikiriza naye ebiseera ebisinga okubiikiriza batwesamba khuliqa al-insanu min ajal sauriikum ayati fala tastakbirun olikiri omwanadamu mupapi apakuka Allah batugamba mu Qur'an yagala nyo mpakuka yagala nyo ebyamaangu naye ebiseera ebisinga ebirungi bijambola ensonga endala nga njala kuva ku nsonga eyo ebibadde ebiseera ebisinga bitawanya twesa ensobi ate tukiyingiza mu mutima abaana baffe bayigiriza eddiini Sika Siraja akyogeddeko ekigenda okuleetera omwana wo obutabonabona na duniya eno obutabonabona na akhira kiyeki kumuyigiriza Allah we bw'otamuyigiriza Allah we ogenda muleetera okubonabona n'eduniya abonebonera ekiki ne akhira byonna ekirabo kyo ekyogenda okuba omwana wo oyigiriza Allah wekenyini olaba ebintu nga si byangu bikuddemu omukulu olaba bikugoya esola bukalo okufulawo owulirizeemu omusomo gw'essaawa ennamba awuliddemu ennyimba asinga naye omwana omutumukira naye eddiini okuva mu buto eddiini yenyifu kakituli bulamu bwe naba tagenda kumenyekana yo tagenda kumenyekana ddiini tagenda kumenyekana duniya abafudde bano abasinga eddiini gyetulinamu kasoma mu buto wakati w'emyaka 5 n'okumi oba oteeka amaanyi omwana okuyiga eddiini bw'ojjukayo teswala wali ozemu okutula mu maaso ga shara tusomesa eswala netahiyatu wabisoma mu buki otutambulira ogyeko amaseeka ba nebagenda ku midaadu islami nebagenda ku univasity eboogerako kulembe ennene abasinga betwasoma mu buto oba byakyabadde ebyo tugenda nabyo asoma tahiyatu buuza babiraemiti kubanga ebikwata ku buto omwana affe tumufeeko naddala abali wano mu mawanga ewaffe ebiganda okusomesa omwana eddiini kyangu twetagana sente nnyingi twetagana budde bungi naye newamuwazibu naye ekyebbeeyi kyogenda okuba omwana wo kuyigiriza Allah agende okuyigira emyaka egy'ekibuga ekyefujjo ng'amanyirifu Allah matamwagala naye ono kumusangayo amaseeka bano batatukuvuga nti yo Allah takwagala yotabu okujjayo ayina kuva muutaati ti awo Allah tayogeramu yakwenge siyigirayo ndi musajja musiramu ndi mukazi musiramu nakwagalawo enti okuyigiriza mu bukulu abanyigiriza bamenyeka naye ngenyini amenyeka katumwana tumupeere okuyigiriza eddiini ensonga endala abasomesa baffe ab'eddiini bawa ekitiibwa abasomesa baffe ab'eddiini bawa ekitiibwa ebigo bye batugamba si byabwe beetise Qur'an kama thabata anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu qala albaraka ma'a akabirikum nabye tugamba sallallahu alayhi wa sallam albaraka ma'a akabirikum omuntu anafuna emisa gy'enseero
alina okuba abakulu be ekitiibwa. Omuntu yenna omukulu yenna omuwa ekitiibwa bweyagala emisajja ensebi. Ate abakulu mu ddiini yaffe babiteeka eki ebiri. Obuteeka obusooka obakulu mu ddiini ye muntu ng'alina yirimu aba muto, alina Quran, n'obeera muto aba mukulu mu ddiini yaffe ate wali bati mukulu. Era alina okuweebwa ekitiibwa. Tetuwa ye nga ye ekitiibwa eyeetisse. Yeetisse ebigambo bya Allah tabaraka wa taala biwe ekitiibwa. Yeetisse ebigambo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albaraka maa akabir. Emikisa giri mukuba abantu bakutiibwa. Omukulu owokubiri mukulu nga kusiga emyaka oluusi alina mu ejo okuzaala. Oteekeddwa okuwa ekiki. Emikisa kulajja kubuuza atalina irimu naye nga mukulu kati ekitiibwa kimuwera ki? Allamatu duniya, ebyo ebimuyigiriza. Allamatu aduniya. Tetubeera Kampala oolyawo nti ate abulwanyi abo bapipo pawa beekalakaasa ogenda obatulira bonna nga tewali asusa myaka 25. Totasanga omusajja emyaka nkaaga kiki tasobola ensi byemulazeeko obulazi tasobola kwetaba mwebyo kubanga n'ensi yokka yokka ekuwa experience. Katonda tumuwa ekitiibwa omanyi abujjeewa allamatu duniya ebyimba tekyokuyiga. Kaakati ate singa ajja n'agatta bibi yalina irimu n'emyaka gigenze wetumwa ebitiibwa bimeka tusooka netumuwa ekyayirimu nga yo wetukimala netumwogera ekyemyaka enjogera netugerengera wano abalina bimeka bibiri. Abantu babunyootaba bitiibwa obuli emikisa gy'enseeri kubanga abasajja bakulu bw'ojja genda omuyisemu amaaso nga gyogenda okusaba akalimu babuuza nti tulinaako buzibu oba genda oyo muvumi yanfuma waliwo tubali mukolo nanfuma simuseeka abamu muffe gyogenda okuyita eryosaba omulimu ngaoluusi otolanga omunaku nga yalina okusemba kyokka wakuyisamu damaki amaaso. Era oluusi bebagamba fetuli bayimaamu tulejaga nti natulirasange mukaaga baddenga mwana bakubye manyibanereeto era ebimanyibatuleera osobola okwesiga nga muzikiti musaza mwebali naye ngaerimu bebakuvuma tuyinza kusemero ate nga babinamirimu. Emikisa giri bantu abo bansoma irimu banguze mu myaka nabyatugamba sallallahu alaihi wasallam. Ate bwekijja ngaomuntu atugasa n'ebigambo bya Allah tabaraka wa taala kulwomwambalira oba onywa kutwa kama qala ba'du salafu salihin luhumul ulama masmumun. Abamanyi okubeerijjako obanga aliwo okutwa luhumu kiba mulahamu kubanga omuntu okwongerera amafumbo obanga ali ennyama ye naye ennyama gyolindira ebutwa okwogera omumanyi wa irimu agasamumma n'okkakkanya oba olya kutwa oli kutwa kweba mubiri ensonga eyo yakwegerereza. Ekyatwesa okumanya sekasiraajo oyo si ye nga ye bigambo byatuwa kati byetuwa ekitiibwa yekale temuta tutumuwadde tetumuwa biri byatuwa biri. Ekyatwesa okumanya sekasewayo oyo bigambo byatuwa biri byetuwa ekitiibwa. Era sheekhu waffe sheekhu bamutanga Muhammad Mukhtar Sheekhu yatuka ku nsonga eyo n'ataama nnyo. Abantu baffe abamu bateekamu grade basomesa oyo senior oyo junior oyo local oyo international kubanyi mulimu local ne international. Hadithi za Nabii sallallahu alaihi wasallam ebiri bwe tugende Tabuuka okulwana Nabii sallallahu alaihi wasallam agenda wa Tabuuka zimu ku ntalo ezaali ewala yamalina ku 68 nga tanadda e Madina. Tabuuka bwenatuuka Jordan manduka ga Saudi Arabia natuukawo kawulye Tabuuka bwekivaako nga boda ya Jordan ne Saudi Arabia nekiyalaga ku bulogwe balaasi ngamia naye Nabii sallallahu alaihi wasallam engaba wamuwaku kilomitazi 10 ndogoye
basaba bamulaga tekuvoozi tunyumizibuzemuza olugendo anamuzi aga ti ma aina qura'ana argabu lumuur nkumba mulimu abasajja bansoma kulaaga bankwata kula kukusabukusa tebalina mugaso ebikumba bali kubabubakali bakakkanya ayogera abakwata Qur'an ayogera abakola da'wa umma ayogera abatugamba ko netukyusa ku neeyisa yaffe ng'abogerera basobola okugaa nti kundi besirike nigayogera si birungi n'agenda maaso gaayogera bamugoba mu umma qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum agenda okugabanya byobwetundaga Allah yasiza tubaka emunamunendaja munafusi abamugobi kukakkanya bantu bakola da'wa abantu bayingira mu maaso nibogera ebirungo bya Allah n'omubaka sallallahu alaihi wasallam tulina kubayambako buyambi bagende mu maaso so saate basikambula eddiini yaffe tetwenkana mu kukkiriza tetwenkana ffenna mu imaani ndesa mu kukasaza ekigooli kasita bange nti nemusajja musiraamu abamuganda wo nsazeko ebibiye nalisewo abamuganda wo yasi akyalina lunafu lwebyo olwolisi omusiraamu olyonanga ebisibituufu osanga omusiraamu nga ku kikumi mu musiraamu ayinako fayivu muyambi kagire ku ttenti so sineka fayivu kennyini ate naye kukamutanirada ku ttuufu omusanga alina 5% musiraamu wandibadde omuyambako asesirikagire ku 9 wa 15 ekitukola kireki dali kusalira kiki nekirigo kisalako mbeera namakulu wabadde musiraamu aba omusajja alimatiro oba mukazi wattu nga neka 5 kadayinamu 5% nakagakolaki abatusookawo malongoofu si batu ebakolanga enedini siyiyo wali abamu nga yiga nagenda giyigiramu ng'obiyibwa amadini nabasigaye bibamuyi muliro era yeeka yasubidiriyo obusiraamu obasigaye tikuliko obusiraamu nabi sallallahu alaihi wasallam kamaliriza yali ava kusembukamu okupima kugenda emadini kyamuvera busiga bbiri naye byonna ebyali awo abubakar yakuyimiza tebasanganga baba batambula omusana nekusukka balina kugatta kyamwemadini ebagala bagule Allah naleta akalekire niwajja osingize wansi bagule baduleko ku mazzi mata balye ku ntendere yogere kati abubakar agamba olwokuba baali badduka bulusi nga bekengera mu kaseera abinokulisalisa bati amaaso ku kasozi galabanye kusi gatasitambula sijjeeri amazizikuzizaokulaikaziiko agemuleaomusajja amaali kuwangu Now
yamuseereza ne batunyamukato obwana nasakuwakuwa ezikaddeibaabi nantuga shahada n'abasaba akulokumumaseekumuzira kuoki agatutalotikulinde mukyomukamba kamire kumata naddamu nabifiri ebyombo byamu bidula amata naye yasigala maziga agamalinagasira bisobole ibizimaniwa Allah ekyo kibatwagaza nze naawe kyatwagaza sobasalama nze naawe naye obusiramu bwaffe omulaba sengasiwayo ewaguliro enyanala girina yabadda mu busiraamu namukwatako aganya gonna edini si yaffe baisaamuakirekikawo obulimu bwange naawe buyo twagazisa bantu dini eyo twagazisa bantu ki dini yaffe naye bano bannaffe obulimu ennamaliyuuna ekuwaffe tulwaluganda naye bwotutira ayate Quran netusoma byetulagira biri eno tutambula tuti maliriza ebigambo byange nga butira abaganda bange ongera okusoma edini yaffe gyokuma okugisoma yokuma okubanga nyangu yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra Allah bagaza wange naye bwotakisomereka buba akantu katono tumanjawulo akantu katono tumankiddako ebisomo omulinde kuna tugiddeko kusimu kuno kokosa ofuna ebisomo nga bitaano olinde otegera bonna waluzungu waluganda ebisomo nga bikumye buli mulyango nokukwatako talaka kuwasa swala yanfuba yuli mulyango kusimu yomukka tetufunye emikisa nga gyabannaffe giri nga iri onakutambula kilomitas 15 kumenya shente gyaki namulategetuka kusimu esimu eno Allah ajogerako mu Quran ya ayuha alladhina amanu la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil-ghayb. Eno aya eraga nti esimu eno Allah yali yagikolako ti Allah agenda kugezesa naye bintu ng'okwatako na lugalo bwoti naye alakumanyanya mutya ngama kubanga esimu eno kuliko kasasiro yenna Allah yalakulaba nti esimu eno kubikuli kasasiro eyo aya ekkaka tugende twali mu treaty of Hudaybiyah kya sulhul Hudaybiyah yagenda Makka tukolawo omula abasajja bamuganye okuyingira weyagamba tusule wano weyagenda okulonda okusulaku ne bali mugempaaka basule mugempaaka abasajja balina abayizi bayiga obumyu bayiga empeewo bazitabakaawo ate na Allah baganye kuziyiga basaba baga nti bazukanga ekiro ng'akamyu kali awo okirano kakwata n'omugono negati haramu Allah yalakulabanyana mutya mukyalo Allah nabasembereza emisolo gyo zibagula emisinde nazisembereza awo ate abagane zikwatako naye nga kiki yalama Allahu Allah yalakumanya man yakhafuhu bilghayb ani anabeera mu nyumba nabikula esimu nabira bwateryakuta nabira bikola biki esimu eno esobola ekasasiro edunya yonna aliwa kigezo katonda kusumulula simu bikitogera kusumulula eteryakulaba kati nizo nozisibye manya Allah akola biki bagi semua simu tapi dewaka kali insyaallah kita mau kita jauh semua di musim besar Mina di musim besar Mina insyaallah
oba lwaki abakanisi b'emisinde bakanika program kwetandika nenka bwe kibeera mwana bakanika emisinde alumba lutandika baka munakola ki akati nga bakama baffe bakyatereza emisinde abo tubadde tusabye ebibuuzo naye kaddabe gulu sekasani kwata guno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ebibuuzo nga tebinnatandika programu yaffe eginatambula bweti inshallah. Tugenda kusala asiri ku ssaawa 10:30 zennyini. Bagenda kuwaziina olumala okuwaziina bakimesala tukole ki inshallah. Wagenda kubeera interview ya dakika 2-3 nnya atalina udhu agikole ki agifune. That is one. Secondly, tugenda olumala asiri nga tukola ki tukomo directly ku nsonga ya Sheikh inshallah genda mu maaso nakutongera kusoma inshallah. Barakallahu fiik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh funya akameseji wano Islamu abuuza ngagamba asaba oyongere mutangaza sente ya haramu engeri gyebabuuka mu kifuka halali. Kakati Allah tugamba mu Qur'an sente ya haramu esente esobola okubanga ya haramu nebukya ku makya n'ekyuka naye ekyo kijja lwa tawba. Ya ayyuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Abange mmwe abakkiriza mwenenye olwenenyewa Allah namaddala ye muntu adde akola emirimu egya haramu. Allah agamba fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuna wala tudlamun. Bw'oba osazeewo okukola tawba n'ova mu mize emibi bino byewafuna mu maali obisigaza. Katugamba ezokuba yazimba mu estate yagulako eka 8 ez'ettaka n'azimbako byazimbyeko n'akola ki siga nti olukola tawuba kati eka 8 estate mayumba byonna bw'aba akoze tawuba eruwa n'ataddayo kalunsambuli ali ku kantu ako singa akola tawuba newayita emyaka 3 n'addayo ate ne bamusonyiwa bikomawo awo wali obuzibu. Akoze tawuba emirimu gino gimaze gyonna egy'obubbi nabbanga abantu nabikola ki bimaze n'atambula emyaka 4 ng'akoze tawuba n'ajjaddayo mu bubbi ne bamusonyiwa bikomawo kubanga ekigambo tawuba kitegeeza arrujuu ila Allah okudda ewa Allah. Imam al-Ghazali mu kitabo kye bayita Ihya ul-Ulum yagamba ekigambo kye bayita tawuba ye U-turn. Ng'omuntu adde avuga highway nga yavuze n'ovuga kilometers 2 nga wavuze n'ojja okimanya nti okoze eki n'okola U-turn. Kati omala ogikola n'otandika okusimba ng'oddayo osobola okuddamu ate odda eno ate ffe kyetukola bwakola U-turn aba akolako tawuba omwezi gumu n'agiddamu anti n'aluddako n'alukwata ate ng'amanyi bwe lwakubula n'addamu n'akola katayo 3 kilometers bw'abimala n'akola ka U-turn akalala abadda ayakalukako nga 3 n'addamu n'agikuba ye tawuba yaffe. Kye bayita tawuba ye muntu abadde ku highway n'ajjaabula n'amanya naga nti Allah wange nkomawo kati wo badde nabula kati nzijawuwo alina sigala ng'avuga ati naye ffe tuvuga yemeka olulinnyamu bw'atalaba ngitaze okudda wa Allah kati eno teri makulu ng'ate agiweta. Era bamu bw'ategendereza awangaalira eyo n'awangaalira eyo bw'aweta bw'ati afiira mu ezo ziyotandise arrujuu ila Allah. Wabula omuntu atatema kukola tawuba olugira tawuba lugule. Watuubu ila Allahi jamian ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamian. Allah asonyiwa amazambi gonna. Olugira tawuba talugala. Essaba zonna zoyagala oyingira, essaba zonna zoyagala okonkona, essaba zonna zoyagaliramu. Kati esente ezibadde ziva mu haramu gwe mukisa mwe ziyita
okuba nti zisobola ate okuba nga zituufu fa intubutumbu bamwenenyeza falakum rukuusu amwalikum emmali muzisigaze naye okwenenya kwategeeza okwo okuweta noga nti kati ebyo mbitadde naye abasinga tabiteera ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam. Sheikh Zakutangaza Gabida kubatundabuuza nja kumwami oli asitudde omwana ajjera omwana waliwo omwami asitudde omwana ajja musaba ajjera omwana wano n'omwana jangu naye kakati kasiru ngenda balaga ebimu ku bintu ebyesamba. Omwami ne wavunaanyizibwa nnyo ebitagambika. Assalamu alaikum. Bakuyitaani? Baby bamuyitaani? Imran. First born. Mashallah. Tumulako balusana bawubire. Kakati katonda akugenda. Abaami mufa abamu takulangako kintu nga kino. Ola kino kyekiraga obuvunaanyizibwa era kiraga nti omusajja wa ddiini. Abamu tayagala kusula ku mwana n'omwana tontawanyize noonya ssente tontawanyize zikasema noonyeza ssente banjagazaki ekimu ku biraga nti omwami wa ddiini wadde ewaka nga olina sayizi eno ono yakwaniriza era gwosooka okuzitula olukonkole tusima mu baana baffe tubawo mu buto n'omunoonya mu bukulu akuletereka sukaali nga tumulabanako otasembera gye bali mu buto gyokuma okuteekawo omukonko mu buto egyemyaka olabanga atategeera lugenda paka mu bukulu. Ffe tuli bayimaamu obeera ku kyalo olabirira omuzeeyi n'omuwa ssente z'okulya biki bwamala okukutuka ne wajja bafuuka bamufaanana bafuka emmoloka n'obuuza nti kano bulijjo balikiddawa tibadde mu kibuga omwo ono si ekitaabu yekitaabu kumba olukonko yalusima mu buki genda seko bw'otuukanga ewako tukira ku bebi wo newemuwa eddakiika ezi bw'atuyigiriza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'omunyogerako ku matama n'omunyogerako ku ki kubanga kyongera okufuna enkwatagana gye mujja okukwatagana mu bukulu nga gakuwedde oli awo ku ndiri nvuka ali afuka emmoka ati sente nsufu tayinza kweta za katonda omiramu namakerenda. Sheikh tutangazaamu abamu bagamba nti tebakola kintu beeyiya bweyiya balimba nebasofuna sente. Ekirala omuntu kidderi kufa bali ku masaji nga bakumanya sente zita sadakana kinemere bantu bangi bajja nemumenya ebintu ebyo nga tukimanyi nti abantu balwakaali akola wali nawali sadaka eyo tugikoze tutya. Akati ekyokugamba nti neyiya bweyiya twakifunyeko ekifaananyi okuva ku Oweekitiibwa Abubakar Siddiq ye yagana okudese jesi yali alidde n'antende ebbiri naye yazisesema neekakaba neyetetenkanya n'azizza okulaga nti ziba haramu. Ekyokubiri ebifaananyi bingi batusookawo bagamufu. Oweekitiibwa Umar radiyallahu anhu we yabeerera amiri akulembera ummeri bayitanga ennazi biba bintu biriga muntu babisiiga mu mutwe ababeerwa abo fe abaddugavu situna nnyo okwesiiga bintu mutwe neshanga wakuteera okumalawo ekikatomunaabi tetwamanyira nnyo kwegiraagira. Bayitanga ennazi ne bayiraaka ne bagimuleetera nga saddaaka agigabira abanaku yagiranga mu malobo ennazi ebeeyikanga butto omuntu batabani bewaka nga tabawa nnazi magayi abasiraamu temunagikombako. Amalobo gano agaalinga empties ng'agiwunzika bwati nesula ng'agiwunzise n'akenenulamu n'asiiga mu mubiri ze. Kati wayita ebbanga okolugumba bali embeera nabo omwana muto kunyirira nnyo enviri zikola namuga nti jangu okuwunya mu mutwe nga muwunyamu ennazi namuga nti olba ennazi y'abasiraamu olba ennazi eri haramu si yaffe sina kulya bintu ebyo namuga nti nsikibba kyamulage namutwala namuga nti olaba empute zozuula ze nsula nziwunzise nekenenula bamalira musaabundi
zonna zisaleko, zonna embiri bazikusaleko, toddangamu. Bw'oba owulira oyagala nazi musaba nguwe ssente ogenda okuleki nga batyo okulya haramu n'abaana babatiira kukwesa haramu. Leeta emaali bagireeta amalebere gaddula gagaba kusaddaakira bantu. Yamugamba omugamba nga nikuwa ssente ogende mu katale ogule ki ennazi, kwewala kulya ssente. Mu bimu ku bintu ebituleetera obuzibu, buli kyosanga oteeka butesi mu ttama oti abatusooka abalongoofu nga tateeka kintu mu ttama nga tamanyi ssente ezaaguze bino zaavudde wa. Okugjako abanaku abali ku ziro nga batalidde akunasula njala, naye oba olina obusobola okujja naddala ng'okimanyi nti ono yampadde ssente ze ziriko question mark nyingi, ng'ate olina wojja okujjako ogenda kusula njala. Abakusuka abalongoofu beegenderezanga era mu by'okulemesa edduwa zaffe okwangukulwa kulya haramu. Nga nabbi wagamba sahaba radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam ati atyabu ma ta'amaka takun mustajabu da'awa. Sooka ofule ebyokulya nga bya halaali, edduwa zo zigenda kwangukulwa kati okulya kwakwegendereza. Walaba mu Ramadhaani yogeramu bali abasajja betusomako mu bitabo nga tayinza kugenda ku muzikiti n'asanga okimanyi entende nanasi mero nakwata ku nsaniya naali nga tasobola. Abo Bukhari ba Muslimu ba Imam Shafi nga sibulukira ku kyakakasa nti kyavudde muntu yoze kya halaali. Nabyogerako e Uganda bagamba nti kati ebintu by'okumuzikiti bigenda kuddiba. Ebintu by'okumuzikiti mulamanza tomalaga bijja birimu classes. Ekisooka oyinza okuba nga ono atugulidde alina byeyeterezebwa Allah we tomanyi jjajja ssente, tomanyi gyakola ki. Ekyokulya biteewo banaku batalina wadde, oyinza okulyaza amanya banaku abatalina wadde bansula ku mpala ze, naye gwekajja tyafumba epirawo gyali ate mutunke naja ate muze nzikuze twifena. Imamu Nawawi yajjanga n'entendeyo mu kanzu natula ku muzikiti olaba yazinanga tulawo kanzu ye nga bayisawo zino ebimutwalire babi bayite bannafuna ajjayo eyiye akantu kosooka okuteeka mu ttama nga wasiibye wandibadde okatunuliranga nnyo obwa halali bwako. Olwo ndimusomesa manya nti nayimirira mu kibiina ne basasula omusaala gwa awo ogokula akasooka yaako kubanga okusiiba okuva ku sukuuli mpaka ku magalibi obanfu otunse n'enjala n'ennyonta n'ogumiikiriza ate ku lasiti n'oteekamu omuzanyo. Abatusooka abalongoofu babyegendereza ffe byakasityala ebyokulya nga biyingidde zino savings zino zijja kukola ebirala, savings zijja kukola ebirala. Zino za saving ate bino byalya byolona zino anti Allah zijja mu baraka. Twetaaga mikisa si ssente. Obulamu bw'omwanadamu asinga kwetaaga mikisa si ssente, kubanga Allah asobola okukwata ssente n'azijjamu emikisa n'azikuwa nga temuli mukisa n'omu, ng'olina ssente empya n'enkadde nga temuli mukisa. Tulina bannaffe awo Uganda akola mu State House efuna milioni 7 omwezi, afuna milioni 2 omwezi, naye ng'emyaka 5 giggwako nga talina wadde poloti. Naye ng'omwana alimu n'atunda bivumba myaka 5 naga nti tugenda kuyingira nyumba yange. Tugenda kuyingira kiki? Emikisa kirala ne ssente nyingi kirala. Omuntu alina emikisa tosobola kumufuganya aba muzibu. Kati emikisa kyekikulu, naye emikisa gijja gitya? Kwewala kulya haramu. Ebintu bibiri ebitumalira obudde ate ng'olunaku lw'otuuka mu ntaano bisooka okwesamba. Ebintu bibiri ebituzalira ebizibu mu nsi muno, olunaku lwakuteeka mu ntaana bikwegaana. Ekisooka lubuto, ekitukozesa ebyo byonna byonna kiki? Olubuto lusooka okuvunda nga bakuteeka mu ntaana. Ekyokubiri private parts zituwaga nnyo ne tukola amazambi tezisula mu ttaka ezakuvuddeko dda. Bomanyini Allah bo sife tukutuma kukola amazambi tugenze. Ebyo ebibiri bituwaga ne tugwa mu mazambi agatagambika, naye mu kiraki nga biri sayiti nawe oli sayiti.
kati nebuleka kujja bagira nam barakallahu fikum. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Mu dakika zino 5 zisigadde inshallah nga tugenda okusala esswala ya asiri. Sigenda kuwaayo ekibuuzo kirala ate okutuusa nga tukoze eki nga tukomyewo ekyo kino ekyokubiri mukkirize n'ensonga njogereko bwe nti bagadde baffe oba baganda baffe aba Thuraiya Media, Thuraiya Islamic Media, abo basajja twatandika wamu kankiyite bwe nti ntandika Islam Percent Studios ne batandika Islamic Media mu 2012 zetandika 2011. Waliwo emirimu Allah gye yatuwa ntukolaawo nakati kikyatambula abalabye ku yasabna al-Qur'ani ng'oteeka otezi DVD mu ki n'otandika okusoma studio yaffe ze yazikola naye lwakuba Allah yagikomyawo naye ng'emirimu wegiri gitambula era nga nsuubira empeera tuzifuna si bwe kiri bakadde baffe kakati bano bakadde baffe abasula ya Islamic Studios Islamic Media baagala kuyimirizawo studio ekola emirimu gy'obuki gy'obusiraamu basomesa abasiraamu sheekhe ffenna abasinga wano tumulabye nga tumulabira kuki sibe kiri tukikkiriziganyako ekyo kati inshallah nsaba tuzimbe studio nga baagala sente ntono nnyo emitwalo 2 egy'abantu ebiri egyaki wallahi nsuubira nga bwe tutudde wano ngabirira Allah kyatuwa tuzisobola ekyo nkikakasa nga tetunnaba nagenda kusaala sola yaki tusobola ozifuna nga tetunnava wano ntuga nti eyo studio abathuraiya bagenda bakikole ki abasinga obungi mulaba bwe basomeseza ku live zaabwe bamasheekha abasinga babalumba mu maka gaabwe. Nze nafuna ku mukisa nentuukako mu ofiisi ya Imaamu Kyaine e Kampala babalumba mu ofiisi zaabwe mu maka gaabwe eri gye bali esseguku balina mu galagi eyo nze mpakugamba kubanga bantwalayo gyo bembadde e Uganda. Kati kino kyetwagala inshallah mitwalo 2 kyokka egyarandi bazimbe studio inshallah mu dakiika 5 tugende tusaale swala biidhini subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Ekyo kye bazimba beera mukakafu nti wallahi mukaburiyo ogenda kukisinkana. Nenamba weri eya mobile money eya temani nsaba nkolera entikiti inshallah. Abasiraamu tukole omulimu ogwo mu ddakiika nki tubuzayo dakiika 3 baziine tugende tusaale kyalo. Ebibuuzo bwebiri tubibuuza tugenda kubuuza inshallah baada salatul asr inshallah biidhnillah. Nsaba tukole omulimu ogwo naye ng'okakasa nti owola Allah ate Allah agenda kukusasula. Inshallah tujire kumamu biidhnillah. Nsaba n'oyo agamba nti sazze nazo wano waliwo omuntu bw'osobola nti ekyo emitwalo 2 kiki mu studio bagenda bakikole ki bakizimbe abuna si bwe studio yakuzimba Uganda inshallah. Studio yakuzimba Uganda biidhni subhanahu wa ta'ala. Nsaba tukole omulimu ogwo amangu ddala nnyo
bayina register fenna abasinga obulungi twagenda tuwandikamu amanya nga tubasuubiza bakwagaza kintu kikulu kikuli buli mwaka osapootinge daawa egende mumaaso buli mwaka gandi kiki kikulu kyokka so inshallah mbasaba ensonga eyo esobole okubeera ngegenda mumaaso omwezi nyayazina inshallah taala tugende mumaaso. Assalamu alaikum. Tuli abangi tubakusalira kukasalo waggulu wali kukasalo waggulu wali ak'omupiira bwe tugenda okusala swala yaffe eya asr fena tumala okufuna wuzu twambuke waggulu awo waliwo akasawe ku right tubakusalira Waalaikumsalam. Sasa oyo muzukulu wange gw'obadde oyogeraku aluwa boyise nga akutta kabebi mutabanyiwo kabebi kazukulu kange nkaddiye teswaliyo bage mukasaawe kakati wibuli kutesesetu omwana omulinzi omuwala azala omulinzi yazala nze kamera ngitumidde era ngibaddemu sina kyetomaseha Assalamu alaikum. Can you also take a picture of us? Come! They're not going to take a picture of us. My uncle's Sam, let's also go! See?